ng'oyagala nzirike bantwale Butambala banziike kulaba nnyonyi ng'eri mu bbanga ng'eri nakaseera awo ng'ekka bweti nga omanyi basindikanga 50 juzi basindika 150 kati ne batusindikira 3 ne biddugaza Kampala yenna. Allahumma salli ala nyinza okuzirika nyinza okufa essanyu ng'ennyonyi zikutte mu bire nakasero oba ziri ntebe omanyi zijja ne ziddugaza n'olaba empanvu n'olaba yeebongera mu bbanga n'olaba eyimiridde mu bire ezo mu Amerika nga ziyingiddewo awo manya nti tufunye Uganda empya ono gwe bakutte Abamerika Maduro basindise 150 fe batusindikira 3 zijje 3 byonna tebate bonoonye mafuta anti Amerika esooka ne kuteekamu entiisa n'entiisa baatuuka ku Maduro nga yina akankana era omuloodi namukubira essimu n'anzira nze kasa nawulira ng'alangiridde Ssewanyana alangiridde Ssemujju alangiridde ono omunywi w'omwenge omutamiivu Kasibante Moses ne Manki omuloodi bayibayi tosobola kuddira bajja baabali be bagobye ate gwe n'obawa bwe bali kakiiko obviously oba oguddewo olutalo n'ekibiina kya Nuupu kati Saasira Mwami Lukwago abadde afuna miliyoni 47 emiliyoni 47 mpozi nga bazissa kati mbakuba muloodi n'alikyaye Ssewanyana teri asinze kukubya muloodi nga Ssewanyana. Bannakampala mwatukoowa nnyo, Bannakampala mwatukubye nnyo, Bannakampala mwatunafuyiza nnyo, Bannakampala twabakola kye nnyo tugenda gigulawo nina okuba ku saazi ow'eggomba memba Parliament wa East teboogerwako bw'asitukanaga ngenda kubanduka gwe tolina mikono. Mwami Museveni mu poliisi yawangulu. Sijja kulya musaayi gwa bannayuganda. Ekyatutwala mu struggle kubeera ne Kyagulanyi kufiirira nsi yaffe. Gamba tojja kutuma muntu kuzikujjirayo. Sijja kutuma muntu kuzinzijirayo. Atono byabakoma yategese kano yagenze muri kodi y'ensi yonna. Ekitusibye mu nnaku bwe butakkiriza mbututiitira mu omuntu wonna ayogera amazima bajja kutta baffe batutte naffe tufiirire ensi yaffe. Tweyanzizza nnyo Geoffrey Mayanja gegange webale kutulaba yonna gy'osinziira okutulaba New Isima Lubega ekibibi namubuuza anti guno omwaka okyali New Isima naŋŋamba nti akyali New Isima okusinziira ku bigenda mu maaso ssebo nsanyusa okukulaba wadde oli mu kiyongobero tobitegeera oli mulwadde kintu kyatuguddeko kintu kyatuguddeko Bannakampala baatugobye mu lujjudde alaze towesesaga ate oli mu nnaku Bannakampala babagobye mu lujjudde waliwo oli akugobera mu nkukutu ne bano baatugobedde mu lujjudde senga ati lisiti oba baatugobyeko mu nkukutu ne baatugobedde mu lujjudde olidde nga tebalina nekyebekwekamu n'omulundi n'ogumu olidde naye nga nze mukama wange anansonyiwa gwamusingamu abantu bategeeze mukama awaani mukama wange abadde Erias Lukwago kati takyali mukama awo okuva lwe bamukubya akalulu akyali naye gwamusinga nina ensonga 3 ze musalira esooka mukama wange yagaana ogenda n'omulembe n'asigala mu gundi eno enkadde radio cassette nazo zaabaawo radio cassette ng'oteekamu teepu ne kati zaavaawo ne CD ne zijje kati nazo zigenda zivaawo kati mu ensi bw'ogaana okukkiriza kyeyagala ye kukkiriza lwampaka kati mukama wange ensobi gye yasooka okukola yali mbi nnyo kusooka kola bagiyita coalition na Nuupu okugaana okugikola senga yagikola bino teyali bituuseeko ate era senga yagikola tebaali tukubye nga abakuba omubbi w'enkoko
batukubye bubi nnyo. abayisima kugamba esagala sekera mu bintu bya nnako naye tugotukaloozesa babakubye ng'abakuba omubbi w'enkoko. Enkuba yampisizza bubi nnyo. Enkuba gye bakubye mukama wange yampisizza bubi ng'abakuba omubbi w'enkoko. Naye nga mukama wange yabireeta. Mukama wange abadde n'ekizibu kimu tawabulwa. Nze namukubirako ku ssimu nange ayisima ngenda kukubira ne guno gujwa tankubirangako. Nange neŋŋaana ne mwesonyiwa. Omanyi we natuuka sikyasa okusambwa yeebase. Siza okusambwa yeebase. Ne mukama wange kyalisoose okukola yalisoose akola coalition to Nuupu. Nuupu eyo nemuwaayo omuntu akubika ebibiina kibikola. Mu bibiina tubikola ne bagamba oli waffe nnyo nti oli waffe nnyo nti naye katukuweeyo ono. For example Nuupu yakikolako ku kisanja ekiwedde. Yajja nemuwa Nabbiira. Nabbiira nga ne bwajja yeeyambudde ng'agenda okuwuga nga teri amuwa kalulu. Nga Nabbiira ne bwajja ng'agenda okugwa mu swimming pool nga teri amuwa kalulu. Eyo enkola yalibaddewo ne mumagye gakikozesa. Amagye gaddiramu abawoza. Nayingidde amagye lwagaggawala. Nayingidde amagye saagala kummanyiira. Nayingidde amagye kukwata ku mmundu. Nayingidde amagye gannyumira. Musooka ku front line. Ne balyoka bakuba mmwe. Banazze gannyumira. Banazze ndaba ekibeerayo. Bana amagye gannyumira. Bana abamagye bagagga. Bananga oli yandyazamaanya. Nze kendikwata ku mmundu njagitwala ku kyalo. Gundi yanjooga. Mansita Kalule yankubanga emboko ku ssomero. Omanyi abo abaana abaalemwa okusoma beewerera nnyo abasomesa. Oyo mu chemistry yampisanga bubi. Physics muzibu nnyo. Oyo yampisanga bubi mu fiizi. Mu kemi yampisa bubi nnyo. Olidde ne kendikwata ku mmundu Mansita Kalule agenda kundaba. Ffe Kololo twalinanga ba deputy babiri. Twalinanga first deputy ne second deputy. Twalina Mr. Kalule the first deputy ne tuba ne Mr. Mwerabidde the second deputy. Naye nga Mansita Kalule mukambwe nga takuba mbuka alina kyanyoonya. Era twasomanga n'abaana baganze kenava mu ssomero ngenda mu magye. Mr. Kalule agenda kundaba. Naye nga Mr. Kalule yali talina bw'atuyita. Yali atugunjula bugunjuzi. Era abamu bino byebibala bye tulabako. Yali atugunjula bugunjuzi. Yali tatuwalana. Era tatuwagala. Era Mr. Kalule bw'oba gy'oli first deputy head HM Kololo High School. Nkutumidde nnyo. Olidde. Kuba headmaster waffe ye mugenzi. Bali bamuta Sheaka Kamoga. Abadde n'essomero nga baliyita obaani liri obukomansimbi. Olidde ne Mr. Kalule yali tatukuba ntatuwagala. Yali atukuba tubeere ensi ebeegombesa. Ensi etugondere. Naye abaana twasomanga nabo olina aganze kemmale okusoma. First deputy agenda kungwako Mr. Kalule. Olidde naye kati n'amagye bwe gabeera. Amagye tebasoosaayo sergeant. Amagye tebasoosaayo kopolo. Amagye tebasoosaayo meeja. Basoosaayo mu abaamaalo. Bakyakayiga. Amagye galimu ssente. Njagala genda kuba gungi essasi. Gundi yandyazamaanya. Gundi yankubanga nnyo ku ssomero. Musooka ku front line. Ne balyoka bakuba ggwe. Ogambye nti babakubye ng'abakuba omubbi w'enkoko. Kaakati kubanga bwe ntunula waneeno okusinziira okulangira nga bwe kwabadde Moses Kizito Nsubuga owa NRM yafunye obululu 40
mu 1315 PFF mu Bukamawulu Lukwago Road Mayor nafuna obulwa emitwalo 4 mu 1915 Road Mayor omulonde bali mwezo Salongo nafuna obulwa emitwalo 14 mu 1220 oyaba mubbi wankoko olwo emitwalo 14 oyaba mubbi wankoko yennyini obwedda bakuba mubbi wankoko enkuba gye baatukubye mubbi wankoko gwe bazikubejja emiggo bannakampala batweganye nnyo enkuba yabadde mbi nnyo ate naye bannabyabufuzi bayige mufiirenga mu bitiibwa okusinga okufiira mu buswavu kati mu bannabyabufuzi bonna abakadde Nsereko yabawiinize Muhammad Nsereko yabimanya kati gwenyinza okukkiriza nti Muhammad Nsereko teyali wangudde Kampala tosobola waye yagamba ndese omuntu bwati abantu baso singa ne mwami Lukwago yaga nti ndese yabyetegula mangu yalifiiridde mu dignity ne mwami Lukwago ebyobufuzi bye byagenze bubi nnyo kibi abantu okusiibula nga bakusiibudde bakooye ne bwaba mukazi basita baffe tubagamba tolinanga musajja kukoowa ebyo byowulira nti yamutemye ejjambiya yamufumisa ekiso okyadde ku bugenyi tolinda kiseera kutuuka kubuuza nti owaayo ogenda oddayo ddi ne batuuka n'okuwa transport wuuyo oba onaagenda nkya oba kwosa nkya omanya bakugoba ekibi nnyo kati bannabyabufuzi bwe mutayiga enkola ya Nsereko Muhammad mukyaswala nnyo Nsereko Muhammad ye munnabyabufuzi omukadde ayalidde mu bannaakendo ne Winnie naye yakikola kati Nsereko Muhammad ne bwadda abantu bamuwa n'ekibi nnyo abantu okukubanga omubbi w'enkoko nodda kati mwami Lukwago ekifo kyonna kimwetagisa emyaka 2 nga tali mu bukulembeze ate emyaka 2 mu maaso Lukwago aba atambuza muggo kati abajjajja tugamba anabakaddiyo okutuuka ku ekyo ffe mu busiraamu batugamba osaasiranga nnyo omuntu afiiriddwa omuntu we osaasiranga nnyo omuntu abadde mu obukulembeze ne bumugibwako obusiraamu bwe bugamba Lukwago ayinza n'okulwalira awo ng'obulwadde obumusse bumujje kumuwangula nze akalulu kattako taata wange naafa ali mu ttaka lw'akalulu obadde okimanyi taata wange yafaako lw'akalulu mbadde sikimanyi taata wange omuto yali adda ku taata taata wange yali adda ku taata yafa lw'akalulu yatuuka yali LC1 chairman bw'abeera chairman LC1 ate nga tafuze nnyo ng'akavubuka kajja katunda mayirungi kayayeyaaye nga kamwesimbako nga taata agamba ye n'abantu b'ekyalo bandyoze bansimbako ntyaka akavubuka bagenze okulaba ng'ako ke basaanidde okunvuwako ye ani anaakawa akalulu nkola ya mukama wuwe Busiro very good si mukama wange nga bajerega kavubuka ne kakati ke kakyamanyi KLC1 taata olwamugaa nti omuvubuka akuwangudde yayitaba emirundi 3 yogayoga Gombe hospital from Gombe ali waka yeebase kalulu taata wange baali bamuyita Haji Yusufu Kigozi Haji Kubyanga ab'emirembe ab'ekikunyu munjulira yali akulembera yali LC1 chairman Kikunyu Kawere Kikunyu Kawere eyo ninayo poloti olinayo poloti kati chairman waayo bamuyita Mwami Mayanja laidako lwatu Kikunyu ku kyalo Kawere chairman waayo ye Mayanja Kikunyu Kawere ku kyalo Kawere
bamuyita Mayanja. yoyo ne yakisa taata wange mulenzi muto yakisa taata wange ne taata wange kanyoomonyoomo bamuga agikubyanga tukuleeseeko muno abagaba ne bye mbakoledde mundeetako muntu waaki agikubyanga tukuleeseeko muntu bye mbakoledde mundeetako muntu waaki oyo anajjawo obululu mundeetera omutunzi w'amayirungi n'agiregamu abo ne bagenda mu nsiike bagenda okudda ng'oyo Mayanja akubye taata wange omuwarabu akalulu akayita Swahumatunu Uzunu. Taata wange yayogera ebigambo bisatu. Mayanja ddala mpangudde abantu b'ekikunyu kawere bwe muti bwe musasudde. Yatandika mpola kukakkana bamututekawo emirembe mu kiriniki biganye ne bamwongerayo eggombe yamala ennaku ezi ne kakati ali wansi yeebase lwakalulu kati saasira mwami Lukwago abadde afuna $47,000,000 mpozi nga baazissa kati ne Lord Mayor abadde afuna $47,000,000 ezo tezaali za director sebo mpozi nga baazisala ne Lord Mayor abadde afuna $47,000,000 ne mukyala wa $47,000 lekeraawo sebo nga $47,000 nga mukyala watafuna zaaki anti muka Lord Mayor era ne Nnaalongo omupya bagenda musasula omusaala anti naye nga seezo zonna tezinkana za mukama sebo tesobola kwenkana za mukama we kale ne bwaba tezenkanye naye afuna $46,000 muka Lord Mayor mukulu nnyo kesise musasulira omusaala okufumbira Lord Mayor ekyenkya enamba yategusula ogirina mukubireko tumubuuze tumubuuze likanaawo ezo sente nyingi nayanza kubeera kati mukazi wakola mulimu ki mu KCCA kufumbira Lord Mayor mukubireko nonya tugusula tumukubireko tumubuuze nawandikako ndoza innocent tumubuuze likanaawe shia omulodi akola emirimu gy'ekibuga atafuna ekyo ekimu ne mukyala we shia kale tolinaako eya time ng'onswazizza nnyo eryeta ginsome ndi mu kiyongo begero 0775 anamwemu 68 39 nze ndi mu nnaku enzibu nze sina eya time nze sirina data nze sirina mafuta tekisoboka naawe gwe mukubire ezo sente nyingi nnyo mukubire ate nga ne Lord Mayor kuba nzijukira ezo sente zaali za Idi. Hello mwami Togusulwa wanjisewo sebo osiibye otya eyo nsiibye bulungi kati mbadde ndi wano nga nnagwe mpakana naye nga ngamba nti Lord Mayor afuna $4,000,000 ogambye namumeka 47 kituufu 47 omusaala no figa kanji banoonyeze nete ziwera 47 eka ninjagala kuba kuotinyira figa entuufu yennyini kati ate mukyalo naye abeera asasulwa omusaala munnange ekintu ekyo kizze nga kijja bakiŋŋambye n'ekyo nti omukyala wa Lord Mayor bafuna $5,000,000 buli mwezi ne Lukwago yakyegaana ebbanga lyonna kataloko yali w'amaanyi yonna yabatiisatiisa nga nibwo bibuuzaako agamba nti sibimanyi ebyo sibigenda buze Lukwago bonna n'ateekawo embeera naye nga kindabikira azifuna $5,000,000 nga 5 omukyala azifuna wali jike kabi waliwo omulodi abagenyi bajja abavudde Saudi Arabia abavudde New York okyaliro kya Meya nga akatonda tekali wali nti onoonya akajuice onoonya amazzi akasoda omulodi ekiiko nze nabeerako bantu walako Kololo watu Musimi Mutebere yali gavana wa Bank of Uganda ejike kaba okuva ku macapa Kololo kulya bulina kunywa oyingirira wonna olya buli kyoyagala oli gavana
kifula omuntu omulodi kati koloza omulodi kitegeeza ki omulodi w'ekibuga omulodi katose banjala abasajja nga beeyagala nnyo kale ssebo toyanziza kale ensonga ziwulidde musala gwagufuna omusala gufuna bamusasulira neziri zobadde yogedde nnyingi nnyo bamusasulira ne bamaidi babiri kesise basasula ebyo bisoboka bamusasula ne bashamba boyi babiri ebyo bisoboka omulodi kesisi emuwa gundi n'ogenda eddwaliro ly'osinga okwagala n'abaana bo n'omukyalawo bamusasulira esente z'ennyumba nez'ennyumba basasula kobeera osula mu yiyo kesisi ekusasulira ennyumba kobeera oli makaago n'omusala gujja ogw'ennyumba omulodi eddwaliro kiwana erisinga ebbeeyi mu Kampala si ye Namuwongo Kampala International Hospital oba ne kaadi ogwe abaana bo ne mukyalawo omulodi n'abayambi bo PA bo kesise basasula ndowooza oba ne ku basirikale kesise ye basasula abakuuma ndowooza si ba gavumenti kesise ye basasula omulodi kesise muteekako sente mpitirivu omulodi nga bw'owulidde tegusulwa bwaga nti omulodi osigala mulodi kesise muteekako sente mpitirivu ekitegeeza omulodi byafuna bisinga eby'omubaka wa paalamenti ekizakitire kyova olaba buli ava mu paalamenti ataddukira wano sente nyingi nnyo omulodi zaafuna lwakuba bamu tebaaga bigamba abantu bakanga ninga omulodi kesise muteekako sente mpitirivu kati sente ezo paalamenti yazigereka ndowooza kesisi yazeegerekera si paalamenti tukuba yagereka kubanga paalamenti yebakolako kulondoola paalamenti olaba ere mwogereka ebyayo olidde ninga omulodi nze kyemmanyiiko kesise muteekako sente mpitirivu nga kesisiye omulodi bakuwona olukusa okuyingiza abakozi bonna bw'oyagala mu KCCA ne bw'oyagala omutwalo bagukuwa tomanyi emirimu gya KCCA nina musajja wange era omumanyi mukwano gwaffe ali voko nnyo mukwano gwa Elias Lukwago naye yatugamba nti waliwo yamukubira essimu awo nga bamuyuya mu kesisi omwo ate nga kifo kinene naye nga bamuyuuya nga bamaze nosayini nga tuviire genda najja namugamba nyambo njogereka ew'omulodi bantwala bubi namisamu akasimu ati awo omuntu wange ono essimu omulodi yakuba egi ne bamuza ku mulimu bwekiri ekyo kituufu emirundi 100 ekyo kituufu emirundi 100 omulodi emirimu gya KCCA gina kulangibwa public service eno giranga negiranga mu nsi yonna nemujjamu nemukola interview naye omulodi oleeta abakozi bo from nowhere nebakola nebagenda ku payroll kibanga ne minisita wa Kampala aba n'obusobozi obuyingiza abantu kyova nze ekyankyaya Mr. Kabanda namuwa abakozi 35 n'atampaako wadde n'omu era nze nakyawa Mr. Kabanda mu nsi muno saagala namutunulako mu bantu bennakyawo ate oba nga bampadde Museveni ne Mr. Kabanda ate oba nyinza okugwa ku Museveni maama olwekyo kimu kyokka nakyawa Mr. Kabanda obulamu bwange wano mu nsi wagamba nti singa abaana wali wabebakaka nga abawala abalenzi nga bajjako kintu kidogo muleete 10 muleete 2 abantu babikola kati bali badde bakuswaza nawa Mr. Kabanda abaana 35 kati 35 ne bwe nalisolozezza emitwalo 10 ze sente meka wali mu sente abantu babikola abaana 35 senga buli omu namugamba emitwalo 10 mpayo 10 ati 10 mitono omwana abantu bano basiriwadde bw'omusaba sente ntono alowooza oli muyaaye ononya kyakulya ne mugende nti mpayo miliyoni 2 adduka eka n'atema ku ttaka
n'azikuleetera. Kati senga abaana b'abantu nabasaba miliyoni 2 mbawe emirimu. Senga siswala singa twakubadde mu mawulire maama samwa nkubadde mu mawulire nze obulamu bwe nakyawa era munnamawulire n'ambuuza muntu ki gwe wasinga okukyawa mu Uganda Minsa Kabanda nenzizaako Mwami Museveni. oba teyalina waabateeka kubanga asobola okubeera awo naye ng'olwedde ekitongole kyali kijjudde. Abantu mu kitongole bali 3 b'otobabuuza bali 4 b'otobuuza nti bano lwaki obaleese. Iddi wa Kampala, minisita wa Kampala, omuloodi wa Kampala nowa human resource. Abo tobabuuza nti bano lwaki bayingidde ekitongole. Abantu abo 4 bamaanyi mu basalawo. Nkugambye Iddi wa Kampala, minisita wa Kampala, omuloodi nowa human resource. Tobabuuza. Ne bwakuwa kati omulimu olwaleero otandika okukola otandikirawo. Abo tobabuuza nti ate ono yazzaaki. Tebabuuzibwa. Okiraba? Kati omuloodi mukama wange bambi asaana kusaasirwa. Ayinza n'okugyamu ekirwadde ekiyinza omutwala emagombe. Ate nga jjukira abadde mulwadde era kyekino ekisanja kye ekibadde kisembayo anyuke ebyobufuzi kigende kimujjanjabe. N'omuloodi muyinza okuba nga mumulabyeko bannakampala ate nga ne Uganda emulabyeko n'ensi emulabyeko. Ekizibu kyeyafunye kyamaanyi nnyo. Omanyi omuntu anyuma nnyo muwangula nga Sewungu bwe yabadde n'ono omusajja w'e Kalungu buli 46. Omuntu baba kuwangulidde maanyi oba mu bitiibwa buli 46, buli 10, buli 20, buli 3 ne bakuba obululu emitwalo 11. Eyo nsi nnamba. Wano osangawo n'ensi oba Singapore. Waliwo ensi oba Singapore. Waliwo ensi eweza abantu abo. Ne mu Afrika mwano mweri. Eyo nsi nnamba gye bakuwangudde. Naye ng'ensobi zaava ku mukama wange. Akanyoomerero obutalabuka mangu kugenda kwegatta ku Nuupu. Ekyokusatu n'obutabeera na mirandira tabadde n'aba Lukwago soja. Basojja balwana nnyo bano bafutu soja. Yali badde ne balukwago soja. Kati waliwo emutundu oba ebadde emutundu Kabaawo babadde bagitani nga yafunyewo akalulu kamu bwe kati. Omuloodi afuze emyaka 15 ne bamuwa akalulu kamu oba kabadde ka sikaali. Waliwo obulala afunyewo obululu 4. 1, 2, 3, 4. Naye nga mukama wange ensobi esookera ddala buteegatta ku Nuupu. Ne bw'ataali kyuse genda ku Nuupu kufuuka wa Nuupu n'olina okukolawo enkolagana. Naye enkolagana tebaddeewo nga mbadde ngaalabawo enkolagana entonotono. Enkolagana okumanya tebaddeewo. Era omuloodi namukubira essimu n'anzira. Nze kasa nawulira ng'alangiridde Ssewanyana, alangiridde Ssemuju, alangiridde ono omunywi w'omwenge omutamiivu Kasibante Moses ne Manki omuloodi bayibayi. Tosobola kuddira bajja baabali be bagobye ate gwe n'obawa bwe bali kakiiko. Obviously oba oguddewo olutalo n'ekibiina kya Nuupu. Era nze kasa nawulira nti omuloodi alangiridde bali bagenda omunyonyeza akalulu. Alangiridde Ssewanyana ate Ssewanyana mbakuba omuloodi n'alikyaye Ssewanyana
teri asinze kukubya mulodi nga Sewanyana. Atya. Sewanyana nti yagenda n'agamba abantu oyo omulema anaafugaani. Oyo n'omulema ne bamuwa obwaloodi meeya. Kati ensi ye wadde omulema obwaloodi meeya. Sewanyana ava mu Uganda. Era mbakuba mulodi n'alikyaye Sewanyana. N'alikyaye Sewanyana. Saali zonna kubuuza era olwali mpangudde bwenti nga ngenda mu ssimu nga nkola delete Sewanyana nga ngenda mu bulookinga. Nga tubaliza ku nsonga eno kugamba boti bwolabye embeera y'omulodi okukubwa akalulu. Omuwarabu akayita swahumatunu uzunu. Baatukubye bubi nnyo. Babadde nga abakuba omubbi w'enkoko. Baatuyisizza bubi nnyo. Baatunafuyizza nnyo. Baatujereze nnyo. Baatukyawa nnyo. Buli kimu obwedda kiriko nnyo nnyo nnyo. Nedda nkubuulira. Buli kiwonda kiriko nnyo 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 nnyo. Enkuba eba mbi nnyo. Bannakampala mwatukoowa nnyo. Bannakampala mwatukubye nnyo. Bannakampala mwatunafuyizza nnyo. Bannakampala twabakola ki ennyo. Buli kimu bwedda kiriko nnyo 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 nnyo. Baatuyisizza bubi nnyo. Kale ensonga zezo ez'omulodi Elias Lukwago kakati wazzeewo omulodi omupya. Simanyi era bw'obadde ng'ogamba nti omulodi w'ekibuga obwongo buddukirawo ewa Elias Lukwago. Kakati tuli mu kweteekateeka nga bannakampala okulaba nga obwongo tubuzza kwongera ate kukikyusa okukijja ku Elias Lukwago tukizze ku balimu ezo side awo. So njozayo ez'omulodi bali mu ezo. Wadde mbadde sikuwagira. Ne munene naffe abadde batatuwagira totugoba. Ate tuwe ku mirimu. Ate obadde tomuwagira kakati ate omulimu omusaba gwaki. Anti bwe bakutuma ab'okusiramula togenda ku muzikiti Kibuli. Olina kgenda ku kyaki oba ku ekereziya oba mu ssabo. Kuba olwedde ku muzikiti wabayo basiraamu ate bakutumye bakusiramula. Kati n'olwekyo bw'oyagala abantu abangi bali bakukkiriza dda. Ffe ababadde baganye okukkiriza olina otuyozaayo otuyita mangu otusukkulumya. Abapano beating abakolekono spraying and pano beating. N'olwekyo nkuyozaayoza ow'ekitiibwa omulodi wa Kampala. Ne munnaye nsaba ku mulimu bwe gubaayo ngwagala. Leka tugendeko mu bazungu. America evuddeyo senita waayo kamufune waneeno avuddeyo n'abaakaawo byayogedde ye Mr. Jim Risch. Ono nno nga yakubiriza akakiiko mu Senate, yakubiriza akakiiko akavunaanyizibwa ku nsonga za America n'amawanga amalala. Avuddeyo n'ayogera ku kalulu nga bwe katambula wano e Uganda era n'avumirira nnyo n'agamba nti akalulu kano kategekebwa naye nga byonna ebikolebwa bya gavumenti ya Mwai Museveni kwenywereza mu buyinza. Era n'agamba nti nno obulyake ekikuwamba abantu okutiisatiisa abeesimbyewo n'abantu ba bulijjo okugalira abantu mu makomera n'ebirala byonna. Agamba nti byeyolekera mu kalulu kano era n'agamba nti si bituufu akavumiridde nnyo era tusa tugeraageranya atuuse okugeraageranya Uganda ku Tanzania. Era agamba kakati Uganda ne Tanzania mu kutobera eddembe ly'obuntu tulinnya mu kimu. Kakati simanyi oba wanaabawo kikolebwa kusinzira ku nga bw'ayogedde naye kusinzira nga bw'annyonnyodde alaze nti si mumativu n'ebyo ye n'olukiiko lwe ku ebyo
ebyava mu kaluka ebyokulonda n'engeri gye katambulamu. Nze omuntu owokusatu ng'ogyeko Misa Kabanda ne Mwami Museveni nakyawa nnyo n'abazungu. Abazungu byonna mubiraba, mwasooka n'okubiraba. Lwaki omusajja ono temumukima nga bwe mwakimya oli? Madulu. Kati byetugamba nti mwavumiridde nnyo mwabirabye tebitugasa. Mukoleewo akatiisa, mujje mumutukimire naffe tuweyiweko ku nguudo, tusanyukeko abantu baffe essanyu, tumulabe mu bbanga nga mumutwala. Mujje mubakimeko ne tukoye ebintu ebyo. Mwami Museveni buli mwaka mubyogera, abazungu babyogera. Babyogera. Olala batuleeterako ne ku mmeeri nebeerawo Kenya, Mombasa, emmeeri nebeerawo ne tuguma. Balaba egize ne bagizaayo. Kati era nze mu nsi nga bambuuziza wasinga ku kyawaani, nasinga ku kyawa Misa Kabanda, Mwami Museveni n'abazungu. Olidde babyoge tebirina kibagenda kukola, mututeereko mu nkola. Twagala action. Kati mwalabye nina amawulire gempulidde nti Babbi bamubuuzizaawo. Bitambula okwo ku mutimbagano. Era nalabye president yawandiise, nalabye n'abafamire ye. Kati ate gavumenti nsirungu wagwa bayinza okuba bakutte Babbi nga nabasajja, bayinza okuba nga bamuleepinze n'omuleepinga. Tekisoboka. Ate bwe tekisoboka, kati Babbi ayinza okuba nga sina bakazi banne be bamututte, ye lwaki mumubuzaawo? N'ekirala kyenva nsaba bannayuganda, Mwami Museveni atugirewo okulonda, akole buli ffujjo lye. Ab'amawulire tuli mu kweraliikira batuyigga, buli muntu yena bamuyigga. Era nekino kankitwalire mutabani waffe omwana wa Kyagulanyi. Bino by'ogamba nti tetuyambye taatawo, munne si bituufu, abantu babatta. Ate mbadde nkusaba mutabani waffe bino biveemu, kijja tulabisa kifaananyi kibi, kijja kubanga naffe abaga okukola emirimu mu buyinza n'abaana bonna abaabayingiza otalulekera eddadi yekka, dda mu bitabo byo, ogira ova ku intaneti, kijja kutwonoonera. Kuba nange nina omwana asobola okubeera ku intaneti ne nabimugaana. N'abantu abalala bali mu Nuupu balina abaana, ebyo sooka obireke. Omwana w'omukulembeze tojja mu ebyo, kuba olumu ojja kwogera ekintu ekiyitira, olumu ojja kwogera ekintu ekituvumaganya, olumu ojja kwogera ekintu bagambe nti taata we yakikutumye nga takimanyiiko. Era mbadde nsaba mwami Kampala, omwana Kampala, ebyobufuzi biveeko, todda okulabikira ku YouTube, kuba okyali mwana muto mu byobufuzi. Kibanga naffe abagamba nti Bobi Wine ne mwana abaze mu bukulembeze, famire yonna tugagiteeka mu bukulembeze. Muleke yabeeyo omu, nze ku kika ewaffe era ndiyo omu mu byobufuzi. Mpozi owokubiri tuliyo babiri ffekka, ne Ssenga Amida Namatovu. Oyo Ssenga Amida Namatovu w'amaaso amanene. Ssenga Amida omunako Oluganda. Muganda wange gwenzirako bwe kukukuku. Ssenga Amida Namatovu. Mukulu wange gwenzirako bwe kukukuku. Taata y'omu ne maama y'omu. Mpozi ne muwala wo gwe bamakaadi. Be bantu basatu. Ne famire yonna tugiteeka mu kintu, n'Obusiraamu tebukikkiriza. Olaba n'Obusiraamu tebukkiriza famire emu kutambulira mu mmotoka emu. Obusiraamu tebukikkiriza. Obusiraamu bugamba mufune emmotoka 3. Bwe mani n'emmotoka yange twagala kutambula muko tugenda ku ntebe nga kitugenda kubeera mu mmotoka yaffe emu. Famire emu kutambulira mu mmotoka emu kya Busiraamu. Obusiraamu tebukkiriza famire emu kutambulira mu mmotoka emu. Fazali bw'oba olinayo emmotoka emu gipangise, emu gyeyazike. Obusiraamu tebukikkiriza. Kyekyakuguza emmotoka 3. Ekyazinguza lwa Busiraamu. Kati ffe tulina omukolo nga 3. Bazzukulu ba Lubandi, bazzukulu ba Nnyonyi Ntono,
bazzukulu ba Mbazzi e Kalamba Butambala bazzukulu ba Muyonjo bazzukulu ba Idi ffenna batwetaaga e Kalamba nga 3 tugenda kumanyagana naye sijja kugendera mu mmotoka emu era abamu bajja kugendera mu Adeo abo bagende mu Salet bagende mu FX era ngenda gula amafuta ga mirundi 3 zikaabe kirungi nnyo okukolera mu Busiraamu kirungi nnyo okufiira mu Busiraamu kirungi nnyo okukolera mu Bukatuliki kirungi nnyo okufiira mu Bukatuliki naye abalala mubeera Bakatuliki ne mufiira mu bubbi n'obeera mu Katuliki n'ofiira mu ssabo n'obeera mu Katuliki n'ofiira mu bwenzi ne teri kya bbeeyi kutambulira mu Bukatuliki kufiira mu Bukatuliki kuwangalira mu Bukatuliki teri kya bbeeyi nnyo teri kya bbeeyi kutambulira mu Busiraamu kuwangalira mu Busiraamu kufiira mu Busiraamu era nze my first priority Busiraamu Obusiraamu bugamba ki? My first priority Busiraamu bugamba ki? Kati mbwe nti Obusiraamu tebukkiriza family emu kutambulira mu motoka emu. Obusiraamu tebukukkiriza kujja mu luguudo lumu ate n'oluddiramu. Leero bw'owadidde mu luno ddirayo mu luli. Obusiraamu bukkiriza n'okusenguka. Obadde ku munaku vaayo genda keeka kiri. Mu statement eno ekoleddwa Senate n'ebigambo byayogedde gwe tolabamu nsonga yonna eyinza kuyamba Uganda nze kubagiriramu essuubi ng'oyagala nzirike bantwale Butambala banziike kulaba nnyonyi ng'eri mu bbanga ng'eri nakaseraawo ng'ekkabweti omanyi basindikanga 50 juzi basindika 15 kati ne batusindikira 3 ne biddugaza Kampala yenna. Allahumma salli ala nyinza okuzirika nyinza okufa essanyu ng'ennyonyi zikutte mu bire nakasero oba ziri ntebe omanyi zijja ne ziddugaza n'olaba empanvu n'olaba yeebongera mu bbanga n'olaba eyimiridde mu bire ezo mu Amerika nga ziyingiddewo awo manya nti tufunye Uganda empya awo ukanze kinninda ono omusajja bamuyitani ono gwe bakutaba Madulu basindise 15 fe batusindikira 3 zijje 3 byonna tebate bononye mafuta anti Amerika esooka ne kuteekamu entiisa n'entiisa baatuuka ku Madulu nga yina akankana esooka ne kubaganya ntiisa yali atiisa kati nga yatya kati Saabalwanyi azeba mu bbanga nga wakwatiridde nga bwolaba bwe basse mundu buli omu bwateekako n'ebyo ebya Senate okutugamba kyabadde kibi nnyo nga kikyagenda mu maaso mukozeewo ki? Twagala kigenda mu maaso mukozeewo ki nga mu aba Senate kugundi nga temwasooka kulangirira ku Madulu mujje tubaanirize endulu evuge mujje tubaanirize endulu zivuge bajje tubaanirize endulu zivuge hulidde n'ebyo byotugamba ekyabadde mu Uganda kyabadde kibi nnyo akalulu kabadde kakolemeramu n'akyemaja mu buyinza bassa abantu nkugambye bayiga buli kiramu kyovudde olaba ŋŋaanya ekyamutabani waffe eyo statement yakoze enkyamu teri alekulidde taatawo onyumirwa nnyo emirambo batta abaana basiba abaana olidde kankuwa eddoboozi lya Jacob omutuuze wano nga ayogera ku nsonga z'akalulu nga bwe yabadde annyonnyola eddoboozi lyanennyamiza nnyo naye kangezeeko wano okulinoonya wano kuba nakadawunodinze ng'agezaako okunnyonnyola ebyo byabaddewo mu kalulu yabadde ne Saimo omukwano gwo
ekano Sinnakutegeera. Saimo obulamu bwange sikabanga ku bulamu bwange bwekyangambaawo naye bakinye omwana ku police station y'e Kamaanya obunamwaya Njimayo ku kkanisa. ne bakuba omwana Saimo nga ekimu akikubisa omwana kukuuma kalulu ka Nuupu. Saimo ovanga okubeera mu kalulu nga presiding officer tebakona DRA form zikulaga nti noweesimbyewo. Saimo tulina omukazi bamuyita Namala Betty ne Faizo kameramaani sijja kugera bingi nnyo biryawo. Waliwo omukyala omulala bamuyita Hope ali mu byakulondesa. Effujjo eriri ewaffe eringanga bali mu lutalo. Omanyi olutalo? Olutalo lwe bayita faawo mpitewo. Sijja kuttisa abaana b'abandi. Nze ngenda kutwala abantu bange nkole ekiwandiiko nve mu kalulu. Wadde taddemu sente zange zifudde naye sente tezisinga bulamu bw'abaana, zisinga bulamu bwange. Kati era wadde ogenze kukuumirako Najja. Mbalengera kukuumirako Najja mbadde supervisor w'akalulu ka Najja konna wamu n'omuwala gwe bayita Nansalo Bina wamu ne Damba. SFC ejja nejjawo box negitwala nga mulambwe nayo muti. Omwana waavayo n'agamba wetali mu ligisa balonda SFC ejja n'emukima n'emutwala. Kati okuddamu ebyo akavuddemu asinga okubisa abaana b'abembe emiggo n'okusibisa abaana b'abembe abatulugunya avudde mu kalulu asinga. Sika kifo Oba totidde. muganda wange oyinza okumpita nkugambire ndi musajja mukulu nesikabangako nga wenkaabira olunaku lwaleero nkubulya blood sikabangako nga wenkaabye olunaku lwaleero. Ndabye omwana nyesa gyayisibwamu asi ya buntu bulamu si omu si babiri si basatu si bana si bataano. So oyinza okitwala nti nuntidde oyinza okitwala ki naye ntaddemu sente zisuka mu milioni 2 mu kalulu. Omutiitiizi tasobola kukwata sente naziteeka mu kalulu. Ndi muwanguzi olwedde okuvayo okwesimbawo olwedde ndi muwanguzi. Bantu balina ebitabo balina Bunnamwaya. ndibadde Bunnamwaya mu kyalo Mutundwe mu zone gye bayita muwadde gye bayita Mutundwe. kale byebyo mu bufunze bye bigenda mu ggwanga. Kati oyo bane mutusonyiwe netondera bannayuganda oyo Faizo kameramaani abadde mukubi w'amasimu ku zireediyo ffe twamutendeka naye kati Faizo nebuweegatta n'ebyo. Faizo y'omu kubakola effujjo. Tamumenye tomuwulidde. Faizo kameramaani abadde leediyo koola mukubi w'amasimu era amasimu ge gamutwala ku ekyo. Naye Faizo bwetwala ku ebyo ensi tekungulwa. Abadde yita super minisita abadde bubi nnyo abadde kameramaani tereera nkukube. Tereera nkukube kati okufuukako kansala abadde kati yafuuka mu mbeera ennungi alina n'ekinuuwa kipyattuku zino empya eziriko. Naye Faizo ovudde wala nnyo nereka kwerabira mangu. Faizo kameramaani ovudde wala ate obadde bubi nnyo mu bakubi b'amasimu yabadde atusingayo kuba obubi. Abadde bubi nnyo mu bakubi b'amasimu yabadde atusingayo okubeera obubi mu mbeera ekaabya amaziga. Ne bw'oba nga naawe weegasse ku ebyo nze neetonze ku lw'abakubi b'amasimu kuba mbadde siniya mu bakubi b'amasimu mbadde sita mu bakubi b'amasimu obadde kaliba. Mbadde kaliba mu bakubi b'amasimu. Ne Faizo bw'oba nti Faizo kameramaani gwokoze ebyo kikyamu neetondera bannayuganda olwa Faizo neetondera zireediyo olwa Faizo neetondera bannankyukakyuka olwa Faizo ate nabadde owa DP. Kati bwe weegatta n'aba movement mukole ebikolwa ebyo
olidde kiba kibi nnyo Faizo jjukira gy'ovudde Faizo sikugeyo n'onsonyiwa sikuswaza nemba kubiba amasimu gw'obadde osinga okufaanana obubi gw'obadde peasant kyeki peasant omuwejjere ye peasant abadde kyekyokulabirako ekyangu omuwejjere atasobola kwetuusaako na kintu kyonna omuwejjere omanyi kibayita omuwejjere mu Luganda okimanyi kibayita omuwejjere mu Luganda omuntu omunaku asembayo very good ng'omunafuyiza nnyo abadde bubi kati Faizo bw'oba nti weegasse n'abantu abo kiba kibi ate muna abaana bakusobera abaana b'opposition bwe beegatta ku gavumenti batabuka ne basinga ne bali abasangibwa nga ba gavumenti abaana abadde aba opposition bwe beegatta ku gavumenti batabuka bubi nnyo kibanga n'omuntu nga tabadde musiraamu bw'asiramuka akambuwala nnyo yeefuula kirala ng'omutabadde musiraamu bw'asiramuka akambuwala nnyo buli kimu astagafulullahi maama we astagafulullahi buli kimu astagafulullahi neefuuka astagafulullahi abakafiri ne bafuuka abakafiri teriyo famire eteri mu bakatoliki teriyo famire eteri mu basiraamu negwe bw'osiramuka n'ofuuka abo bakafiri abo bamulutadi abo bastagafulullahi astagafulullahi kitegeeza ng'olabye ekintu ekyenyinyaza yembizi buli lwolaba embizi omusiramu baga astagafulullahi negwe astagafulullahi n'omuyita omuntu kati abantu abasiramuse baba bakambwe ennyo n'abantu ababadde aba opposition abantu ababadde mu opposition bwe babawo emirimu mu gavumenti oba ne batandika n'okukolagana ne state batabuka era nze mbatya nnyo nze kati no ekisajja kimuwanga Lutaaya kideputy RDC siki muwanga Lutaaya ne simutya nnyo nenina abaana benkya nga babadde ba opposition nga bakambu okamala balinganga ayitira ne basenninde nze okuva enalaba senninde wa movement okuva enalaba kanoni Ruth Nankabi omukyalo oyo mukyala senninde mukyala mbayogera bulungi sikwogera bulungi ate simulaba konti oba mu ntalo zino oba ziri okujja kati waliwo abali bagala omukolako entalo awo ne mukyala wa ddembe nnyo Katonda yawa senninde buli kirungi kyonna amahaiti obulungi amahiipu obona mukyala mufumbo mumanyi mukwano gwange nebbawe mukwano gwange mwami senninde Katonda yawa mukyala senninde amahaiti amahiipu eddoboozi obwetowaze enjogera each and everything Katonda yakiwa mukyala senninde mukwano gwange okwogera nti full package very good ali full package era mwami senninde oli ebiyidde mwami senninde oli ebiyidde mukyala senninde ali full package each and everything each and everything akirina kati abantu bamukyala senninde bamukyala Ruth Nankabirwa tasobola kutabukira nga muntu abadde mu opposition nayingira movement bwatabuka Ruth Nankabirwa tasobola kukambuwalira mukyala Rosemary Senninde tasobola kukambuwalira nga muntu abadde mu DP mu FDC neyesoga movement bwatabuka ate kiri ku baana baffe Baganda aba tebabikola kiri ku baana baffe Baganda n'olwekyo Faizo nswazizza nnyo ate mwami Jacob kyakoze ndi ttiimu Jacob kirungi ne Namuga yakikoze Namuga babadde batta abaana n'abagasa ajja kufiira ku bwa palamenti oba ntuula emyaka 5 kanjituule kanti asobola mu bw'abantu era nze kati abanoonyezi bange mu Uganda 2
mukyala Namugga ne Jacobo. Jacobo omutuuze. Njagala nnyo omuntu fene mu Busiraamu bakikkiriza. Omuntu noweeresa ebirungi byonna olw'abantu. No saving abantu. Mukyala Namugga yagambye obubaka bwa Parliament mbadde mbwagala. Ne sigenda kussa abaana b'abandi bakole kye baagala mbalese. Tumaliriza sho. Bane tubadde bane temwerabira ogendako ku Georgina. Ku Georgina eri Erubya. Wabeerayo swimming pool. Wabeerayo embooko z'abakyala, embooko z'abawala, okugwa mu ddubi kwa mutwalo omukulu n'omuto. Balina ba trainers. Toleeta abatendeka obulungi. Toleeta maalogo kikulu nnyo. Navudde Kibibi. Kabasanda Kibibi Gombe. Osooka n'otulako wabbali. Balina ba trainer. Balina abantu abalabirira. Ndabawo wano omulenzi, nalabyewo omulenzi omuto. Olidde. Swimming pool bagirabirira okukamala. Olidde abalenzi bambadde zigagozi ngeza bavudde mu Amerika. Olidde abalenzi banyiriranga binya. Olidde bakuwayo n'ekyokunywa totuulira awo. Ate nga n'ebifumbiro lyabwe ebyokulya weebiri biteeketeeke bulungi. Mwabanywamu kabiya kabakanyogoga bulungi. Buli kimu kyonna kiteeketeeke bulungi. Erina ekifo kigazi. Woyagala wootula oba otula mu bbaala oba otula mu gardens oba otula ku swimming pool oba otula uwa wonna woyagala. Georgina Gardens. Sajja yakola ekifo. Ye answer. Georgina Gardens ye answer. Teri walala wonna. Mwabagende walala ebyo byammwe. Mujja kufiira mu swimming pool. Waliwo engeri ya swimming pool ne original swimming pool eri ku Georgina. Mbane mwawula ebintu bino. Waliwo engeri, waliwo ekyefaananyiza swimming ekiringanga ne original swimming pool eri ku Georgina. Mwabagenda mu birala ebyo byammwe temutukaabirira. Waliwo swimming pool gye nawulira eyo ng'efiriddemu abantu. Ebyo ngeri ya swimming pool. Ekyefaananyiza ebikolanga samuna. Bane muve ku ebikolanga samuna. Ne bino bitwale bikolanga samuna. Swimming pool eri mu Kampala. Georgina Gardens. Erubya. Kasozi waggulu. Obugo olengera ku ekibuga kyonna. Very good. N'olwekyo mba tubabuulidde. Bane okuwuga ddagala paati ya bulamu okola kafiga. Waliwo wano omukyala nange mutunuulidde figa n'empulira nga agize omutima gwange. Tubaliriza shot. It breaks my heart into pieces. Waliwo omukyala mulabye wano abadde awuga naye breakinze my heart into pieces. Kati otuuka mu swimming pool olina amenyaamenya omutima gwo. Genda ku Georgina. N'agukutulamu bibiri. Genda ku Georgina Gardens. N'olwekyo mbeere bulungi. Kale toyanza nnyo toyanze genze Geoffrey Mayanja tukwagaliza akaseera akalungi. Munnayuganda tukwaniriza mu kimbo wa Research King and Training Center. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale okwejjanjaba. Endwadde nnyingi nnyo ezitawaanya abantu. Omwaka guno ng'abakimbo wa Research King and Training Center twabaleetera ebintu bingi nnyo. Tuyina ebyuma ng'oli abadde nti n'amagulu galuma, omugongo guluma, oli agamba mbuno system y'amagumba gange tegatambula bulungi nnyo. Omwami nti n'amaanyi gakendeera, sikyatambula bulungi nnyo mu kisenge, enseke zange zazibikira, nfuyisa mulimu kabayina obuzibu bwa prostate ennaku zino. Abasinga obungi mulimu kabayina sukaali. Oli nabeera ne sukaali type 1 oba olusi type 2. Mulimu ko sukaali ya controlling bw'amangu. Tulina sabbuuni ono wabeeru mulungi ddala era wa turmeric momwe n'abayinako okenkovu. Abantu bw'obeera nga mweru kigenderere nnyo. Bw'obeera nga oli mweru osobola okubeera nti n'okoseza kano. Bw'obeera nga oli muddugavu osobola okukozesa oyiro wa foono nabeera nga akuyambye. Tulina ekyogo ky'emikisa ekyo kisobola kuvaawo nga sikyogeddeeko. Abantu abatawanyizibwa nti no siweebwa siganja abagadde family planning ey'ekiganda abayina pressure abayina sukaali naye ekyogo ky'emikisa gwe wenna nti siweebwa obulamu bwange bwonna bubadde mu bbato ngenza okusaba emirimu ngezizaako okwagala okugenda ebweru byonna byagaana. Jangu otutuukirire ng'abakimbo wa Research King and Training Center weetuli ewakaliga
tuli wano Mengo opposite Lubiri SS bwova ku Lubiri SS obanga serengeta ku Katono awo boyisa ku Salt TV ejja kubanga otulaba